okusunsula kwange tekubadde kwangu era njagala bategeeza nti babadde baagala kunkwatira ku kitebe ekya NUP nga ndi ne president wange naye ne tubabuuka olunaku olwaleero nkedde mu kkooti era nga waliwo ne bamafia munda byenzijide mu mmotoka tebaddeeko na bipande nzize mpola mpola kubanga abatujju bamafia ababbi b'amataka bannange benesimbye nabo abamu baadde kubunkenke nga baagala okulaba nti bampamba naye nsobodde okutuuka wano olunaku olwaleero era njagala okuwooninga nnyo abo bonna ababbi b'ettaka nti leero lubakeeredde nakawa tegenda kuddamu kubbibwamu ttaka nga nfuuse omubaka ekyokubiri tumaze emyaka abiri nga tetufunye mubaka asobola kugenda ku floor parliament n'ayogera abamu boogerera mu kolido ensonga z'abantu b'e Nakawa nsonga za mu palamenti bino ebirala nyongereza omubaka alina emirimu gye egyagerekebwa okukolebwa okugeza sisobola kubeera mu Kampala nga yevaamu ebitundu 75 ku 10 naye ng'erina enguudo 12 kilomita 12 mu 10 naye ng'entamakinga zokka nguudo kilomita 6 ekyo sisobola kikkiriza ng'omukulembeze ekintwala kwe kulaba ntukola appropriation entuufu Kampala ekibuga kifaneko ng'ekibuga ŋŋenda kusaka sigenda kuddamu kukkiriza eno embeera y'abantu baffe gwa mazzi gye buvuddeko nakajja omukyala nakamunyulula mu mwala embeera sigala gikkiriza nga ndi mubaka wa palamenti ekyokubiri tugenda kukola amateeka aga amateeka ag'omu kiseera kino kubanga obulwayo omubaka akola members bill private bill n'olw'ensonga eyo nze ŋŋenda mu palamenti okulaba nti ebyo byonna tukola kitubikola ekirala bannange okurepresentinga abantu baffe tumaze emyaka abiri nga tewali representation birowoozo by'abantu kutwalibwa mu palamenti ekyo kikulu nnyo ensonga endala yeey'okulaba nti tukola oversight role okulabirira ddala ssente z'omuwomusolo n'amateeka nga kateekebwa mu nkola ogwo mulimu ndowooza mulabye nga nkukola tewali kirala kye ŋŋenda kukola okugyako egyo emirimu n'ebirala okulaba nti tugenda maaso ate okukola social work mu bantu baffe okugeza kuziika kugeza bitujja bikola mu bantu ng'ennyongereza.